Tutandika omwaka mpya. Mwaka mpya. Aye tuguyingidde. Mwaka mpya watubira tugutandisa. Olwokuba nti nno mugubeera mpya. N'ebiruubirirwa n'ebigendererwa ne plans zaffe zibeera mpya. Olusokola. Olumu oluusi ebibeera bitulemye okukola omwaka omukadde tubijja mwaka omukadde ne tubiteeka mu mwaka omupya. Era ne tubisengeka. Tuyinza obisengeka nga tuwandiika, abamu tubisengeka nga tubitadde emitwe gyaffe nti omwaka gunene kiruubirirwa kye nsooka okukolerera kino. Kino nsobole okitukiriza oba kye njagala otuukako. Kirungi okubanga obiyina ate era kirungi ddala okubeera ng'olina okukkiriza nti ebiruubirirwa ebyo ojja bifuna era ojja bituukiriza nebyoyagala naye ate kirungi nnyo okubeera ng'ate era mu ngeri y'emu okola olafubana okusobola okula nti no ebiruubirirwa ebyo obituukako era obifuna kubanga ne Bayibuli yennyini nnyini nze gye nsoma egamba nti ebitaliiko bikolwa ebigambo ebitaliiko bikolwa tebituukirira kuba bibeera mu bigambo bisigala mu bigambo wadde nga tulina amaanyi okozesa olulimi lwaffe okutondawo nti kino eno njagula emmotoka era okugula emmotoka eyo kigenda kwetaagisa okukola okusobola okubeera ng'ofuna ssente ezo so mubetubeera tukkiriza nti no bino eno bye tuwandiise oba bye tuyina ebiruubirirwa byaffe tulina ebyomwaka titugenda bituukiriza tubituukirize nga tuteekako n'ebikolwa bannaye tufube ennyo tukole tuyiye tutetenkanye awaga nti no okola ennyo si kwe kufuna ye si kituufu naye kakati tetenkanya yiiya teekamu ku magezi saba katonda akuwe ku magezi akulaba ngeri ki gy'osobola okubeera nga oba oliawo owekwatakwata kyoyagala osobole okubeera ng'okifuna oba okole omulimu oba okole enkola enaakusobozesa ate okubeera nga ofuna era okagabana naye ng'ate tolumizza balala omwaka guno eno nze nzikiriza nti byoyagala ojja bituukako singa mundamu gw'okkiriza nti ojja bituukako naye ate n'okkola kyekisinga tufube nnyo tulwane ennyo tukole ate ebyo bitwagala okutuukako nkimanyi katonda oyo asinga byonna ajja kubeera ng'abituukaayanukula essaala zaffe naye obuzibu bwe buli kwe kukkiriza nti nno nja kubeera nja kikola naye ate okukola nekukulema bayizayo kabuye ekyoga kyoli mugamba abantu omuntu okubeera nga oyina ekigendererwakyo n'oteekera ddala mu bikolwa nze omwaka guno ekintu kyenfunye nga nkigambe nafuna woofiisi naye woofiisi eyo okuntuukako nali njeetaaga era ngotugaga njagala okugula emmotoka njagala okuzimba ennyumba nange ne nteekamu amagezi okuyiiya okusobola okulaba mu mbeera gye tubaddemu eya covid osobola okulaba nga nfuna woofiisi eyo era neebaza mukama nti yasobodde ogyenkolera mu mwaka gwa 2021 nenfuna woofiisi eyo naye nga nakozesezza ebikolwa nabadde muyiiya nnyo nga situddera wandaba nenjiriba neŋŋenda eggulu nenva eggulu nenzira eno era byagenza okuggwa nga woofiisi endiki endi mu ngalo soka nawe muganda wange ali eyo gw'atandise omwaka 2022 ng'oyagala mmotoka emmotoka gya agale naye ng'egenda kuvaawa teekamu ebikolwa yiiya nnyo oba ogenda china oba ogenda dubai oba osigadde wano noga nti akantandika okulima emmotoka eyo ojja kuba ogifuna webale nnyo kola kitandikira ku ggwe ate manya ti nno yeggwakise era kikukomekkereza ku ggwe so kola kyekigenda otuyamba ate okusobola okubeera nga tutuuka ku biruubirirwa lwaffe.